ezimwebala kusubscribinga okulikinga okushayaringa nokomentinga nga wenna bagambye nti bababa bakyali ku saidi y'abakadama bakyabawolereza waliwo n'abaana nebakozeko interview nga bababuuza tiwakani afumba abaana ne baddamu nti kadama era kavidiyo kengenda okuteeraawo ye baba ng'akuba omwana embokezi zaadde bamukuba lwa kugamba nti kadama yakola emirimu ewaka olutalo lukyakwajja mu maaso naye lwewulhabibi hamudi omuk tab khadlik futur lyom la mi ma taarif tatbak khadama li tatbak اسكت شلون ليش لما تيجي عندنا تقول ما في فلوس ولا فلوس اللي قاعد تصرفها في كل مكان يبقى احنا الشعب مناشبيكم بشيء انتوا كارهيننا yonno nga yamubiwulidde nga yamubiwulidde byebyo olutalo lukyagenda mu maaso bamama ziro bababa ttaano tukyali awo lukyakwajja gye tunaggwera nga bakadama basigadde nga be basinga kubanga ensonga ekutte wansi ne waggulu yamwebala likinga okommentinga okusharinga mukama abakuume mubeere bulungi mweraba ya mulekeddekawo obugatto mulabeeko ku bwambala osobola okukyusako okustyle zonna zonna nga ozaakala ya tutambule n'omulembe tulabike bulungi buli kimu kijja tugendera bulungi kubanga era n'abantu baagala banyirira bulungi mubeere bulungi mweraba.